Dala Mlangiranda usi. E dada. Kubanga tuwa wanga teka teka mwana mwalasa. Bro kubanga agena mbufumbo jana tuweza jitibu wanga family. E sebo. Alimi kutusu wazanga makamu avude. Togerwe konga abazadde abate kateko bulungi omwana. Ensangi zina abazadde musudde ino gwana gamba. Nimulio kamu tukuliza abachala vetu wasa. Nenga nawe kenjini teyandi sanyi kufumbiru wa mutavani u. Kuzo mwala ngo chimayi ntini wabanga afumbidua anakuweza jitibwa. Kare noluvanyuma loku gambo mwale vigambe vingi nga mulimu nebimu ebisongo vebi mfumitia dala kumutima yakote kanga mtuwe na aulilanga chimuli ingi dene wa msisi nya kumutuwe wevati okay. Gambo sisi nye tuwe ni noli unzize ogenda gende yulio kumusaje mele kakati senga ya komanga wo okuumba uumba na yenge lana ya muumba uumba amuongirako amugamba omwami vitano gwe chimu ebi gambo hey. Hey, msajia wa yonge gambo vitano gwe damu chimu sirika hey. Msajia wa olaba agenda maso na ebi gambo funamazi batike mukamwa. Batika mukamwa sirika chitegeza togenda sovula kumudamu batika mukamwa hey. Kufurukudamu kuru tomudamu msajia tadi wa mbi gambo vinji neosange nakuzino mkaza akanga vidi mkaza nakuzino mafuna novu meza na alinyako asolo kuweleze vigambo nga vikutu ukabulonji echo chichamu chofola wa makaga yulikencha neguroga satulukuka musajja bitano gweshimu mutegerewo kwa makati hebi nabi abanga buwe vityo nga neko jeri ya afumbu vide kumulenzi bamuli bize ogenzo kuliso mwana wabandi amaluma okulanga kunyama musajja musajja butabula gira mukutambula butambuzi wabula na wakole kanga wose nobera musajja mukozi oyino kolerera mukyala wo n'abaana boogenda okuzaala ati todanga okuvimba buvimbi andi naku zino kikigambo kitukozesa wabula olaganga nti oli musajja ngokola decision ezenjawulo tokwekanga abaana boozadde ebbali oyo kojabu liliro mwana omulenzi buli mwana gwozale bali mulete mwanjulire mukyala wo mwa mukyala wanji kati ndawo sigwo yanjula mukyala wanji anti aba muzi arede bogira bwe bati fwe muzi yanga te jabu zinaga munayo manyi mukyala yagenze bubi yagenze bubi nate yagenze bulungi bibyo na ine jiga mje yugiranga ngoma nyambo rwaze mukwa tosajala atiranga kunsuga ngwa wakole tansuga ntula ogula nyama kiliye cho kwa julu aba enako zino msajja abange tulukupyo tulukupyo pwe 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 mukuru sija kuda kusonga za mwe kantu kene songa yobunio ba kubanga ye yange mukanyomero nga kano we wawo obunyomero mbunu bunji obukole wa wano na yako bunio ba na ke kwata yes erali karaja kali be mwana wa mwana saba wana maliro nyumi tompa na mya tompa na tugende nenda kunyuma bunova yes sebo government yeli manya cheri gira ki otyo cheri kuwa buli ba mudali onako rwajjo twafundikide na kutegeza zanti abani oba bukadde bubiri mwe mitwalo 10 nena mwa 13 muchi 10 bali mu mkomyo bali mkomyo baba CBA basi bwa ngabaga ambe wandino benyi nyale mbugu yu ya saba niyo ba neba nake ea mamu basi bwa kubiragiro ngabaga anyokulia enzifunya ezava nga kumbugu yu eno enzifunya watu gambi zensowera zensowera uwewa waluwa mso mkulu kwe na utekeze za kegulo haitu wa budingo ya mpuku pa juku juku zi yalita ata wa saba kwen kwa digingi mbo ijoka yeyo putu yalete chiteso chino echokulia nzifunya nga ya gamba buwati atia nzifunya ganyanya mpolo joka nturi nturi kazi yenga nyingire ye jeso erazi no zisu se betaziria zigenda kutulia hey elane batakiko chechazi balisa yes, ndabazi sikako sija kulimba kwa samanya ze chesi nako bokakafu sichogera kitufu ntemye kojo zukuja mama popo yabo yakoma wo ngarese gruba swensere karaba yotu mfuo yesemo wana wali embugu ya saba niyo ba wali wabantu 10 mu musanvu boka abaje tolode koboka bambi kunyo babona ntemye kojo na uzambi vigo momonta ndi ntigunyu jaganya putetempe zikama yanga pu buja buja aga mwamu ngategeza achi tuli kuchiba nange omusajja gwende sana arowoza anti muganda wetu badde twamukowadda oh otegedde ntegedde mbivi go momontai omusawo naragira omugurubi chizigo gopete mbege meme agenda yimbulwa abanyo babonna abali mu nkomyo baje era ne bayimbulwa otyo olwo mukolo ogokuzwazwa saba nyoba negutandika ogokuzwazwa kwekola kujogokuzika
okuzika bakuyita okuzwazwa bwatu agapa nakutandika abadde ko kuzwazwa kakati omukolo guno ogwa kukolebwa omugenyi omukulu yaweebwa ekiwandiiko kyasoma ngekiwandiiko kino kirangirira nti embeera eno tweddanga mu bunyoba eyokufiirwa eyokufiira bambi era nga bakikola kusaba nyoba yekka otyo akwata ekiwandiiko n'asoma ebintu bino wammanga soma mugupere mugupende otyo kumaniyoko bubu